Kati Bobi Wine yagenda n'abatega akakodyo abalowooza mpola oba abalowooza katono, n'agamba protest vote kanoonye manya kakuume tovaawo bakabale. Kati abalowooleza kumpi ne bagamba no protest vote, thank you, londa dde waka. Kati wama gwe akulira Electoral Commission gwe okisapootinga, kubanga bw'oba osaide emegamba ngu kalonda odde waka, kitegeeza otegeeza ngu ku polling station B oba A wasigalewo abadde akalondesa ne supervisor na ba constables abagenda kukuuma, si be basatu, na agent owa NRM oba FDC nowa FDC oba nowa NUP oba nowa Katumba, buli ali ku ballot paper. Kakitegeeza ku polling station eyo bebo basigaddewo abalinze kubala obululu, bamanye ngu bwe bagamba ngu NRM, agent wa NRM akakwate, bwe bagamba Katumba, owa Katumba kakwate. Kitegeeza be baliwo bokka ku polling station eyo. Kati bagambe Katumba wanafunyeeko 100, mugenda kubigamba baani ate abalonze bavuddewo ne bagenda? Ask no now now kyebuuze, okitegedde? Kati gwe instead yokujja, kubanga oli mu kukuba ekyoli ngu kalonde kakuume wanaga kalonde linda bakalangirire ku polling station gye walondeddeko dewaka, naye kati gwe oli mu kuwudiisa obugambo kalonde dewaka. Kati bana bamaze kubala banasomera baani? Otegeera ekyo kiringa kyotegeeza. Kati bwe bamala gamba ngu Katumba afunye 10, FDC Nandala Mafaabi afunye 50 oba 80 oba 150 ku kitundu ekyo ku polling station A oba B, kati abalonzi b'oku kyalo ekyo mugenda kuyisaamu ekizindaalo mugambe ngu ku polling station ey'ekabonera B mugenda kuyisaamu drive, oba bwe munaaba mugenda kusoma bye balonze ku eyo polling station, mugenda kuddamu mubayite nawe kyebuuze. So bantu bemusetinga ku counteringa opposition oba NUP oba FDC oba DP ne DFDC eyo NRM, musetinga bubi, kubanga nalaba Hajati Namyalo waffe omulungi gwe wali okivuga, naye mwakisetinga bubi. Kati obuluulu bwa muzeeyi waffe Pulezidenti Museveni bw'aba afunyeko 5 Ate nalonze ninzira ewaka, nakitegeera ntya? Owulire, kuba kati naawe weebuuze polling station, katugambe letise pulezidenti gyafunyeko obululu 5, Pulezidenti Yoweri Museveni, gye nalondeddeko ninzira ewaka, nalonze sawa 5, mwagambe nzira ewaka, mugenda kubalabala babusome sawa 10 oba 11, munaje waka muŋŋambe ngu wano we walondedde Pulezidenti Museveni yafunyeko 5, nabitegeerawo? Ndinde wano mu Kimwanyi, eh? Polling station B, ndinde ze banaasoma ku disitulikiti, pulezidenti we yafunye 5 Museveni, ate eno musome 5. Kati ne bwe musoma 5, kubanga sa wali ku polling station navuddewo, mwangobyeko, nakomplainingirawa? Bwe lubeera olukwesikwesi ogwo, namwe benyini abali mabbali ga Pulezidenti Museveni mwagala kubba kalulu ka muzeeyi. Naawe wa NRM nowagira ngu karondo oveewo, ate naawe owa Electoral Commission okiwagira. Abalonzi bwe bamala kulonda, buli akuba akalulu ade waka, wasigalewo ba supervisor wa polling station eyo n'alondesa, yani sibiwa eki bamuyita batya, saasoma, sibimanyi, ne ba polling constable, abasirikale abakuumawo, ne ba agent, kuba buli agent, buli candidate abeera ne agent omu ku polling station eyo, abalinze kutwala ki DR forms, abalinze kureceivinga DR forms. Kati bwe bamala kubala ne bagamba Katumba afunye 100, munaabigamba baani? Oledde balonze bavuddewo. Yabatega akakolyo, kubanga omusajja ali wonna wonna. Mukolanga ebintu musoose kubala n'okulowooza nnyo.